mpangisa singa landlord yabakuje mu nyumba ye mu ngeri emenya amateeka etakkirizibwa mu mateeka gye tubadde tujja twogerako olina eddembe ogenda mu kkooti okwekubira enduulu singa kizuula nti neyakuje mu lwampaka for example olw'obusosoze temwagira kibiina kyekimu gwe oliwa people power yewa NRM oba ebirala byonna nakuja mu nyumba bwewekubira enduulu mu kkooti landlord ateekeddwa okusasula akusasula okubonyabonya akusasula okujja mu nyumba ate era n'akuzza ne ku nyumba ye eyo nno eddembe lyolina ng'omupangisa manya amateeka ago ne ssenyonjo Samuel.